Afadhali n'ebitooke. Ennyama yiita. Poliisi ye Kasese etaasizza envubu ku bantu babadde bazze okugyekomya oluvannyuma lw'okutomera emmotoka y'ekitongole ekirabirira ebisolo ekya Uganda Wildlife Authority bwe badde esala ekkubo ku kyalo mu Hocha mu ddundiro ly'ebisolo eryakwinya Elizabeth n'efiirawo. Abasirikale bayitiddwa okukuuma envubu eno obutakkiriza muntu yenna kugikwatako. Abantu mu kabuga ke Muhocha n'ebyalo ebiriraanyeewo ababadde babagalidde ebisono obuveera bazze okulaba envubu eno nga baagala okwefunira ku nnyama kyokka poliisi n'ebalemesa. Abasirikale bakubyemu ku batuuze kibooko okugitaasa. Tutegeezeddwa nti ennyama y'envubu yatunzi nnyo mu bitundu by'e Kasese oluvannyuma envubu etwaliddwa nga babadde bazze okwefunira ku nnyama abalese bayomba. Ali Waswa yakusakidde eggulire lino okulwabukedde TV.